Rewind on Galaxy TV. Jikonkone, my name is Flora Show. I'm here with Alpha Times Victor, eyewitness. Ako neri pazo. Wajia koko yimba. Muri mchuo mna la goya galokola. Oko yimba. Guliwa. Mbuza. Kumbanga tuage ndo kujamu kuyimba ngi mirimo jona tujikoze bigayi. Wakola mirimo. Eno jema mida kali mbekeleza. Wakola mirimo chikazi. Takise vijituwa visika boda tuwazivuga. Epazo wakuka kuboda. Esebo. Banga chinyo kali yoki na mukola ko. Weba kao biri kumi na gumu hao. Au good life ya jira na nekuru ya ye ya jene. Gwari ufika kona. Abanyi biya mtu wa manyi minganga nyimba za abantu bakuze zeno pande manyi nti endongo ya kujje masaka ne kuleteno endongo yande tane ya tena roza ngenda kuyita omangu ekibuga wachingi na ve masaka nga manyi bwe ntuke Kampala nkubira wo yiti mu wiki soka ati ensere yo kentu ala kele kazo bwa isemba big aye ye kazo west ebyaka nga 10 nso kufuka fan Ati atenga tuwe big eye ruacha ndekeyo. Tetujia kola tulinda star boss. Mulaviku. Kati ocha abalinda ngaluri. Abalinda baba kama bosebo. Abantu baji wano babosi bafe. Saha ye wado wa governor wa Bank of Uganda. Mane mundala kai munako. Babu lode dewa. Awe wade. Ya we wade. Change po chaya gala. Kwa tebanda wa kurangila. Muntu abere sebo gai na idea yenge jiakola atanga jaji pushinga katisa musajja mukuru tuloza ati ebigambo bya yogera abata bitegeye umusajja buyinzokera kumachanga sente zetu sayininga sigini chaye nakavuka cyo mukuru cyo muwagira muwagira buri muntu ino kuwagira cyakola abantu bonna tubawagire ne program zabwe bagende maso nazo nze nasala okukwambusa abantu kati stage ali muntu gwezika kanya program ya muntu giye kwata ngagori ku bifu na tubifirwe gwe bakola ati kene cyari ko fena tubifire no zalaba okuva governor ya fa Tibalonda mulalo musajja chavudaga fina tubifiru zekanze zaini ngeko balengera ga baby ebisa bisanze bieta gisoko wa Bank of Uganda King Saha inzo bayi nabya eh bieta gisoko wa Bank of Uganda inzo bayi nabya atatugiza nene zijukira ati wane Uganda buli kimu kisoboka so ze King Saha nja mugambe ekintu kimu oba abatulabe omanye biroto bituukirira ngate webase King Saha yayogedde ebigambo ebyo ngate yebase yadatu nula bulungi bwati katugambe nti yabadde alota atenga atunula ebiroto bituukirira ngate webase nkitegedde kakati gwe webaka n'olota ekyo kyolose nga webase tekituukirira ne wanene obanga otunula n'olota osobola okigoba sigana n'ekiroto bera n'ekiroto so ezizaamu amaanyi nga y'omuntu tujja kumuwagira era tumusabira ekiroto kye akiguse yatuwadde nakumeka Aizo kubanga ina katiba haka kubawa maji. Awe na kauka. Mlichimi chisoboke Uganda. Naeba afuka kapa na tugenda kufuna. Kubanga abaa sobala no kuku atida yo urukumi haka umbi na haka kuwa. Wewe no mugeto wetu wetu katema atema. Kukaba haku nyo programu. Kankuwa kusaha umlaveko. Ekechima remyeze bini ngatichibi komu untu. Mkituwari. Nela angiria kuwaka banku. Governor. Nera
Sisi ni chaje mukeni wakuda mukulima kusente yangu. Mwana. Aba sibu kumu responsibility. Mwana vizi wote mwana responsibility na bavumu. Fans baba gamba nti Saha sobola. Era gwe baagala ngabo ngabantu bonawe baagala ebyolondese ne bafani baagala ebyolondese. Kamba kuwe nawo balabeko. Kambuze mwe kibuzo. Omukaddo yaine emyaka emeka? Kubanga waliwo ebintu byotayina kuwabu. Kambuze mwe kibuzo. Omukaddo ya anyway. Angeli jechiri niti fe Uganda ya yuno oneka ya. Olia maraga vayo na yefula chaya gadi. Shegira. Tebaso ula muga ambako. Wachi tegira. Nze Katongo le Johnny. Muwagira mutufu. King Saha. Kubanga. Buli umaba ne wafu nilo. Wachi tegira. Uyunzo kuwa kusaidia music. Alaba tafuna. Katinga wanuwa. Alaba anti wa itirobu runji. Chaya gala dembiri. Chiba anga tuso bula. Wabai naba wagizi. Babaso ula muwagira atukeyo. Chaya galo tuka. Then well and good. Agene tutumulina kwa kuzibu. Tuwa abusobola. Wanga musajja. Stegira. Ajabusobola. Jesu wakubwa society faba karubie vintu bite kakwe mbele. Wachi stegira. Amanya gange wampita MB's official. Yagenze okwero nda kuchifecho. Nga manyinti achisobola. Atena faba vubuka. Tuli plowed. Nti okubanga nti omuvubuka munafe. Omuntunga King Saha ya kulira mugeto. Agenze kuchifo echa manye ngecho. Si chamu by the way kubanga bwabanga tebaso ya kulonda governor wa Uganda obwavu butuluma sente tezifuruma segera so nze ngamba King Saha chakoze tuli ready okumusupporting agende maso nacho era tuli proud of him amanya bampita Bijen Subuga King Saha aba yavudde okwesimba nga governor wa Uganda tumuwe opportunity olaba twakiriza alien skin ne tumuwa opportunity na tukuba music Kat King Saha netu muwe opportunity. Buli muntu abeera ne chiroto che. Naye ayinza okuba nga che chiroto che. Nze ngawe na ebyofuzi sibimanyi nnyo naye. Yandibadde avayo nategeeza abantu ddala ddala nga sibya kugenda wakaawe. Aveyo oko akubeyo oko olukungaana. Abe ba fans nga bawagira King Saha ku okubeera governor wa Bank of Uganda. Nange muwagira. Ne ba fani bawabya okimanye ekyo. Fena tubifiirwe. Ebisanyizo omuntu okubeera governor. Financial status ye ino okubeera ku muzuru. Sikutuba business zo. Kituufu tumanyi King Sport wali eri enkumba we eri yaki. Ye yakabi emotoka zavugo zirabe nyumba jeri olabayo ekibira kyo kiraba. Wa King Sport ya we. Abantu ba womingira government impia. Abantu batandise okuwominga. Zenyina we nkutte. Ze njagala wabo wali ekigungu. Wali enyonyi we zitukira ambasati yakulira kigungu. Era ffe bwe government ya ffe bwe yingira. Nga njogera ne mukama wanga na abazeeko. Sawe nwagira government owagira ki? Government energy eno je tuli mukuwomingira abantu bali mukuwe kuata bifo. Sato muulide bwe yekutecha governor. Ze njagala cha fishing. Sagala akwata kumputa ngege mukene awe chigungu njagala mbere nga za soroza. Gwe yali ke guru. Eh? No wali de guru ne bakutya. Government ebye genda kutunyumira. Ebyo byonna abantu kati bali mu kuwominga balaba bakenzo. Bakenzo bakute kati ayina minister abantu bagala kuumula. Nate King Saha asagwane yo vuyi. Abantu bali mu kuwominga. Because yali abo byeko. Ate kati se gana cho. Ate kwate bifo. Ate sebo wali chiche bayite experience so expertise. Saha awe chigungu awo yogedde. Yalita kasusebu. Atenze we njagala. Njagala andekere mputa ye chigungu eyo ne ngege. Kubanga yo muli yange. Ebyo kulimi yabo atwa ku mulunzi. Epasawo iza mutekawa. Epas. Epasa agenda kubera mu kitongole kye education. Right. Eyo nga permanent secretary. Asomesa nnyo. Abere yo taina kufuna nyo senti government ya piata jukolele denyo katu soke tumule muko katodo pazo haino tunyonyora Nkudi Beach Festival tutuka sawa meka tulagawa hati ya bamba izolo uze chifo chachi use katupazo vionaki katumule mukatodo tukomeoto vao.